siriwa. Atereza kwa simi ya kuwa wa brand ambassador. Ii, wama. Mugambe chike. Kwa bigi mba ni sosaya. Kwa kule wa bigi mba jana wa baku lujia na fatutami. I don't know what I'm saying. Njogera ekintu ekiri straight kubanga simanyi kusirika abantu abasinga bakyawala kuba njogera amazima era just nakola kino nga njogera kino otegera kati ekyo kyekinkyayi abantu munashalanda muwe wa brand ambassador kuba ekizakubira ekizigo kubanga skin ye muzizi awo bamukadde sasoni tulanga ekizigo naye nga fibi agenda kusabu kwa mwana mwe package y'ebizigo agamus ngena mu wanene bara ne tukali na yaduka eh ate kati bulijo mu zambani bakusabi bulu mwana akolawa Fatuma namu akolera Nashglow chova ye yo bula mu nje ekizigo Nashglow mukaka ekinazigala ndi wa brown na salama ole ku mwe bikapu ya bibamu kati atunda bizigo na kubaka na kubaka Nashglow na mbekanye bakuweze ekizigo a big voice soko siliketo wali bizigo bibagenda kuwa Fatuma nyanya na kusindikira bizigo Fatuma namu yakolera atela lala manyira kisoba bigula eh butukosa abyezi ligoli mweru twagala bizigo bya muddugavu nnyaga siri mweru bana ira labadde kijasi nene lotegera bulujo ina bakulegwe mukazi gwe lala yagala kulemesa kwagala Fatuma nda njabisa.